Soketu malo yimiliza betu gambe gwanga era mburi betiti ya yugile ningamba tendo wabandechi ndiwa chitapa kukali kesi mune itamu chie chigenda maudiru dawa ndiwa nansanji katembele yojo ulira abatoze bakende kwe kalakasa wana nansanji chigambi wanti dipisi owe nansanji ya kubye munabu ibiasi ya mjide umbula mbwense mchirezi kese zoro alero kati bata domu nilo munguro bakute bifande hei kalakasa baka nti DPC ono wabata valisa kakanja umunga lugo na na hindi DPC okutuko kubwa mbubu kama sasa kama mjide umbula mbwense ya basanze mbara sawa angasa tu wabantunga bana hapa gamba ndiwa kulu mufukamire mchimaji muna ugunde wakafiyo nozo manyo mtu wabira nyodemu azogolo kundamu echingamu mkulu na kuata kumbandu so na mkube sasi kumutue DPC yaze nasa angabantu mbala angabanywa mwenye aha na hapa gamba mfurume niba mudamu nga iba imuzi niba mudamu ngu mutambi kubwa hapa kukakananga mkuli ya chasi kumukwe nafa ila yembera jo ulia wano bale sebi moto ka yomu kongubala ngala ala sirikala wa wambu na wampi waluo UPDF na yo ya lete duwa nila wano ensanji hapa tuza mchisera chino waga matibaga la mulambo wagulete wano omulambo guli rudawa omulambo polisi ya gudu sinza dawali muduwa lile mulago mkwanika nga kubongera okunonyereza mundaye DPC sawa zina aliru dawa alira kwonsiko ye kubanga oluvanyuma lwokuba ebyasi ne banne tebamanyi waali sawa zino yatandako kakukola tondeka nyuma DPC ogambye yamani ya simwe kubanga bipande buli omu kyakutekirika asimwe DPC asimwe naye wadenga yakubye omuntu omanye nsanji katale wano abachala be mulugunya bagamba nti obudde bwa kafyu bwe butuuka bano basika chipsi basika byennyanja obimanye ebiriibwa nti olunga lwokuba ngoba mu bwe bati ate wagenda okulaba ebyokulya lwabye babiriya bani abakuuma dembe babiyibwa tebabiriya bagamba nti chipsi zaabwe bagenda okudda ku makya ate nga zaaliriddwa enkoko zaabwe namba kati kwe yembera baka manchi okutiko kono usungu wabu wabu njiyo olichi yaba dako lecho kunyua mwenge mbala tebakirizi ganya nacho nebu no usungu bukunga anye kufaku bintu ya yuwa debili iwa mbutere kati baka manchi okutiko kono yebade mandu so evatu siza okuja yevi baluma so kati chitegeza nebi entambula bisa nyala demu chengirao nkugambye ngapo nkugambye bimoto kubimanye byomuko guwayagala bisimbe dwe bali ezive Masaka kasobo ezive Kampala kasobo jukira wanowo nabantu babande bakomye wo muliro kati ngaba tewali ntambule eva Kampala kuda Masaka naye kati engeri gye bayiriddwa awo abanje ate ebintu bitandi mpola mpola bitambula naye nga batuuze kyekyo okwekalakasa bakyaganye okuyimiriza kali katujja kuba tukufuna maasa awo tuwulira ebina bitambudde kale dokita kale eyo munnabuddu Sharifu Lukenge embeera nga bweri saidi awo ekyengera nsangi buli omu avunaanyizibwa ku kavuya kaba katuuseewo naye engeri gy'okakwatamu oli abadde anyombwa abanywa omwenge mabaala bana ekibi tugoberera amateeka ba mwenge batugamba mabala soke tujira tupowa muko tujja kudeda bobo guguze gunywere waka tegedde na ate ne hapa ku madembe wabirawo bachita batya extrajudicial killing anga management kokoyo gedde okungeri jofuga mu busungu nembera no manyanti kati wano wendi kino kiri bwisi you arrest bakwate funa banno bwembwe mukole milimo bakwate babatwale ekiro then mulaba mateka gogagambaki naye okutta kati omalirizanga ensonga sizo omuntu n'omulimu musango gw'abadde akola bobiteeka ku minzaani tebyenkana niso obusungu bayinza okuba bazizeemu bubingira batamiivu we babeera naye mubakwate mubayole nga bulijjo babayola ne babajja mafiriji ne babatwala then ne tulaba enkero babawoninga kale katuluke nga natubulira embeera nga bwetambula.